sakugana abantu ewange sakugana omuntu yenna okuyingira mu nyumba eyange kakuba okusala mu lujja sakikugamba Je ne sais pas si tu as vu ça. Mujye mundetera abantu ewange enswera zonna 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 nezikaza bano baki bonna bali make ewange betala batambula oluggya olwange lufuuse ekivundu lw'abantu kayiwa omubiri gukusiiwa omubiri gukusiiwa bwe nkugambisa emimwa owulira nga tosobola kutegeera kati gwe kyendabye ngenda kugenda mu babazi Ato kwele yuchi mbabazi. Nye la gena mbabazi. O kwele yuchi. Onyache jiramwe jawa.